TV banaiba Kadama bavaayo ne bawa ensonga zaabwe nga bakyali balamu. Kadama ajja n'akola vidiyo ng'akyali mulamu n'agambako ofiisi ekigenda mu maaso ne mwesuulirayo gwe n'agamba ne mubeera nga temutegeera biki by'agamba. Kadama ono alina ensonga ye gye ndabanga ensonga erimu eggumba nti mugenda ne bababuulira banaye tuli bubi mulimba mwekoza abagenze wansi w'embase abageze kwembase wansi w'emiti ne babagobawo ne bagamba mulimba muddeyo gye muva. Kadama naga simanyi gye nva era simanyi gye nzira naye n'agamba nti naye nga bamaze okufa bwe bati nnaku ssatu babeera bamaze dde obatika ne babaze Uganda. Kati awo logic ki? Kadama kye kikyasinze omuluma nti nga balamu balaajana ne balaajana ne balaajana ne balaajana ne babeera bafudde nnaku ssatu nga mbataddemu ne ssente nga mbazize Uganda. Ate nga ssente z'oteeka mu muntu afudde zibeera nnyingi nnyo okusinga ssente z'oteeka mu muntu omulamu. Companies lwaki temuvaayo? Abaana bamu bajja mu nsi zaabwe nga balamu ne batuuka eyo nga bafudde. Tugamba nti nzo gamba zibeera ntuuko naye ate waliwo ekintu ky'olaba bagamba Katonda naye ayamba yeeyambi. Gwe tojja kubeera ng'olaba nti nno oli mulwadde olemu okugenda mu ddagala emmotoka yiiya onogala kanjeeteekemu enkube kanywe obutwa obwo entuuko ya Katonda yagimanyi n'olowooza nti tojja kufa. Katonda ayamba tiyeeyambye. So bweyambako okufa era ajja kuyamba ofe. Naye bw'oteyambako okufa ojja kufa ng'enkomerereyo oba nga okufa kwo kutuuse kweyakugerera. Naye gwe bweweeyambako nga bwe bagamba nti Katonda ayamba yeeyambye gwe weeyambeko weesuule mu mmotoka era ojja kufa. So lwaki temuvaayo ne muyamba bakadaama bano? Kankwe Kadama ono ali mulumi agamba akontaktinze kampani akontaktinze embasa akontaktinze buli muntu naye tanafuna buyambi. Omukwanuzise obulumi bwonzita ngeerayo mundaba wano ntandise okubugwawo sigenda kwennyonnyolako bingi kuba byonna byonna nabyennyonnyoddeko byaweddeyo dda. Kampuni ngigambye obuzibu bwange buli gwe njogedde naye mugambye obuzibu bwange sibikola lwa kwagala sibikola lwa kunyumirwa mbikola lwa bulumi bwe nnina mbikola lwa kwagala ttaasa bulamu bwange mbikola lwa kuba nti noonya buyambi nsisibweyoka e Uganda nfuna obujjanjabi nga sinaba kufa kuba mpulira wale wentuuka nga njaga wabe wampana amazzi nga simulaba okufa nga nnyimiridde enkola mu nnyumba y'Omuwarabu. Lwaki tewansise Uganda? Tewali kisinga kunnuma, tewali kisinga kunkalira maziga. Saawa zino neefa ennaku ssatu nga banziiza dda Uganda nga tebankebedde n'okunkebera na buli kimu naye nze omulamu lwaki temunzizayo ng'akyali mulamu? Bantu mwe mwagala emirambo okitegeera? Lwaki mwagala emirambo ng'abagala emmere enfumbe? Omulabo ne mugufaako ne mugudde eka naye saa zino ndagenda kunzigya mu kiyumba temusobodde kunzigya mu kiyumba. Lwaki mmwe butwa? Ennyumba enongyokye tufe mwagala mirambo mutuuze eka munzize eka nze siina bulamu buno obulamu bwe ndajanira bwange sitaina amaanyi geeyoleza nga ekuba nzozesa mikono gyange okitegeera? Edward Company e Bukoto ku ssomero kumpi opposite n'essomero lya Sudiru erya international muveeyo munnyambe kuba mwe mwandeeta mwe mwantwala. Ennyumba gye nkolamu ennene mbalajanidde okuva mabega nsaba munkyuse katisi ku nnyumba mwenfasimu kisente naye nga ssente zenfuna ndinga atunda obulamu bwange mundabe ntunda bulamu bwange. Ku excess eno gye ndiko nze ne bw'oŋŋamba omanyi kati kalungi essimu yo essente zo engoye zo engatto zo obutambaala bwo nikazo bizigo byo ogenda bireke Saudi Arabia tukuze Uganda nziramu ŋŋamba kimu mu nzize Uganda kuba buno obulamu nze alina okukola ebyo byonna naye mbasiimu na mwana anaabikola nyina omwana wange ewaka nina abazadde bange be najja okukolerako okitegeera? Lwaki mwagala kunzize nga ndi mulamu nsigazza kimu mumwe gwe mulamu
guno omutwe gwe mulaba gwalwala, ne bwe ngukola ntya, ne bwe mmira eddagala, okitegeera, ekifuba kyaggwawo. Ssagako nnyo akabinyikwa byonna nabyennyonnyodde edda byawoddeyo, naye mukome okwagala emirambo. Muzize eka, lwaki? Lwaki ndajanye, kimala kimala, muzize eka. Njogedde mu mirembe, njogedde mu mpola, njogedde n'eddoboozi ekkakka mu biganye, lwaki? Lwaki? Lwaki nkozesezza eddoboozi ekkakkamu? Njogedde buli ekinniko, mbabuulidde, mbasindikidde ebifaananyi, naye lwaki muganye okunnyamba? Mbutufu we naafa, munkwate muzize Uganda munaku 3 weeks emu, naye nga ndajanye temusobodde kunnyamba nga ndi mulamu. Temulaba nti awo sibavumye naye mwagala emirambo. Emirambo si mmere. Emirambo si juisi. N'ekisinga okunuma omulambo mugenda gutwala mu ddwaliro mbu mumala gwekebejja, okitegeera. Mugenda guteeka mu transport, okitegeera. Naye nze omulamu muganye okunnyamba. Lwaki mwagala emirambo ng'abaagala ettooke? Lwaki mwagala ng'abaagala emmere? Mugenda tulya, mugenda tuteeka wa? Bantu mwe mwagala emirambo. Aliwadi kampuni mutuyambe, mwe mwatuleeta. Nze nabo munangamba, ashera wegulye tiketi yo, sina buzibu. Nze nagambe bakuleka simu, nabo ngamba leka simu nkutwala olwaleero, nkikolako. Naye kaka egulya tiketi ngenda gyegulira, naye nga nfulumye muno mu nnyumba okusinga okukala. Ngenda ku ttooyi, nsindikira mu kifuba. Sikyalina ango mwe ntuulira. Omugongo ne bwe nnyimirira, ne bwe nneebaka, ne bwe ntambula, ne bwe nkutama, ndinga omuntu eyakamala ozaala. Aluwadi kampuni muliwa. Kuba mwabalina okutusooka okutuyamba nga tetunna lwe twakaabidde, okuggyako nga mwe mwennyini mwogedde ne ofiisi ya Saudi Arabia. Nze singa nadduka dda bantu mweka mbabuulire, singa nadduka dda mu kiyumba, naye geti ya wano bagisiba, ayingira agisiba, agulawo yagisiba, ayingira agifuba. Nze singa nadduka dda, singa nafuluma dda, naye ayingira agisiba, okitegeera. Naye nga ssaabuuka, kuba namala gabuuka sigalira, olaba nnoonya nampa otuuza otuli okumpi nga simulaba. Mulangira, Haimani, Faizo, Shukrani, Madam Shukrani bambi, namubuulidde. Mulangira nkubira amasimu gange ogaggyako. Amannya mangi ako ku woofiisi. Kati kampuni ki eyo? Kampuni ki? Muliite ssabo. Kuba si kampuni, tasobodde kutuyamba. Nsesema musayi gwe mulabyeko, nze siri mu piriyodi naye mungamba okweyambula. Siri mu piriyodi. Guno musayi gwe mbalaga guva muno. Siri mu piriyodi, mbalayiraga Katonda mu ggulu, siri mu piriyodi. Tewali mukono gukera ku makya ne gufulumamu omusaayi nga teguliiko kiwundu. Teguliiko bukosefu. Tegukoseddwa. Okitegeera. Buno bwegeke wanne weesa obunnyongera. Nzitandi omusaayi guziyidde mu kifuba, tegukyafuluma, lwa mpeke ze bampa. Bwe buluma obunneeyongera, nakano ke njogera mpulira nfa. Nkabya amaziga. N'emirundi emeka gye nakaba kabira aliwadi kampuni okutuuka wanajja muno mu kiyumba natandika okukaba wiiki esoose ne mbagamba ekizibu kyakola nnyo. Abantu be nnina nnyina abantu 11, nze wa 11, fulo nnyina 3, ey'okuna nnyumba ya mutabani wa erimu ennyumba 4 ne gadeni waggulu n'oluggya. Byonna nze abikola. Zino fulo 3 ze nnina. Oshige, ziriko gardens 2, buli mwana ali wano mu nyumba, aina enyumba mwasula, aina enyumba mwawumulira, aina ekiyigo ekyenkana ne rumu e Uganda omuntu gy'asulamu.
Buli lunaku oina kola ejo mirimu. Buli lunaku okola mirimu. Buli lunaku. Ekiyungu kikwetaaga. Walampa simula bino bikwetaaga. Ndi mukozi omu. Nyine mikene ebiri. Omwana neja ne padi munda najikutera wansi mukigo na tafurashinga no furashinga wala higwa ino jivi obirongosa byonna. Ostege. Sifudde yo kambirongose nenga nyino obulamu. Ostege. Nga nkola ekyenkanidde n'enkola gye nkolamu nga ne mashini ogiwummuzaako. Enkola gye nkolamu nga n'endogoyi batuuka ne bagiggyako Yesu tuli bakadama kadama ashegeza ndogoyi batuuka ne bagiwummuza. Nze ani akeera ku ssaawa 10 ne neebaka 5 zigenda mu 6. Buli lunaku nkola. Ndwala. Bakuwa kapanado, olusite okawasabye ne bakakumma, noyingira mu lumu n'okebbirayo, ne bakutaasa bulumi. Ekyuba kinjabika, si kyambala buleega. Nyengisi kyalina amanyi gakutama kweyoleza ngoye, era nsiba n'esibye bukayi bwange, mpozi nga nnina gye ndagako okunoonya ku kyokulya, n'okukinoonya kyokka, ngenda mpalampa, ngenda ntagala. Kiki? Aliwadi kampuni ebukoto. Aliwadi kampuni ebukoto. Lwaki mwagadde nnyo emirambo? Lwaki mwagadde nnyo abalwadde? Lwaki mwagadde abalajana? Lwaki temutuyamba? Mutugambe twegulira tiketi. Tekiriimu sitaani, nze ajja ggulira nze. Kama kogena njaje gulia. Mne muntu ale. Muzize ku ofisi nzije waka. Sicha ina jenzia. Na ye mbala hili ya wadhahi. Buenta funa muyambi. Gunumwezi gutandi seguti. Buenta funa muyambi. Wiksi. Mpada wiksi bili. Nzize njagalo kwe korebi. Nzize mchivacho mwarabu mwana. Nzize nakuatako na mafuta nengayu wako. Munyumba anjaga jukuma muriro. Naye mbalayira. Mbalayira sigenda kufa bw'omu muno munyumba kuba no excess jenne mu wano. Ntuka ne kisera ne mbudo ano ampa amazzi g'okunywa. Ku kisera kye nnina nayagalako okunywa eddagala. Nfe. Ndeke kufa nga ndajjana lwa bulumi. Ne bw'entaggibwa mu kino kiyumba wala sigenda kufa bw'omu. Ngenda kufa n'abawala babamu mu nnyumba muno. At least ennyumba njagiyira amafuta ekirungi kumeka omuliro, tufe fenna tusaanewo. Nkooye. Lwa bulumi. Aliwadi kampuni. Aliwadi kampuni muliwa. Mulangira masimu gango gajjako musajja gwe. Nye bwe ndifa nga banziika ngaawo. Bw'ojja nga n'ondabako n'osanyuka. Banteekenga ku aliwaadi okwo. Yebeeranga entebe yo k'oba ng'otuula. K'oba ng'otuula musajja gwa tebe otalituulangawo. Naawe ojja ssaanawo ne famire yo.